nanze gyendi sijja kugambayo bantu naye obulamu bwe butyo. Ebintu kati nga nze omuntu omu eyakuzibwa sisobola kujja mu mawulire neŋŋamba nti aba takisi kino kyeyakoze oba kiri kyeyakoze oba kino kyeyakoze, naye era omuntu watuukira okera ku makya n'ogamba nti ekintu nkitadde wabaawo ensonga. Kitegeera? Wabaawo ensonga lwaki omuntu akeera ku makya n'agamba nti akitadde. Yes, nze mbadde olino lyonna ebbanga ng'abantu banvuma boogera buli mu n'ayogera kyayagala n'obuyimba ne babufulumya. So kwegamba nti oboddwa nnyo ebbanga ddene naye nga nsirise, era nalabyeko maama wange ne mulamu wange nga bangamba sijja ensonga ku mawulire. Kitegeera? Naye ate kunze eyagenda obugezi ku Facebook neŋŋamba musingo n'omuntu yaze mu kamera onfuna. Nkitega momo mwali mwakakola nika mzijukira last year nga nnaku z'omwezi 2 December. Kyogamba wali wagumira bingi oba mugenda otuuka awo mwali mwafuna dde okukyankalana nga gwe omukyala? Omukyala watuukira okugamba nti avudde bufumbo aba afunye bingi. Okitegeera? Aba agumidde bingi. So naye ndaba abantu bakifudde bakifudde ng'ekyamaanyi ennyo. People do break up every day. Waliwo akayimba Daxke atalagamba ne tulowooza oba muli mu stand nti nno wagaba enswaze wagaba enswa zange mu kyo ng'ategeeza olinga eyali amwendako. Kituufu? Oluyimba olwo baakola ekintu kibi nnyo. Bakola ekintu kibi nnyo nnyo nnyo. Kubanga ate nze bwe mba nga nasaze okugamba nti nyanike Daxi sikiwa nti abantu basobola okukola ki? Basobola okyagala. Tosobola kukozesa chance okulira nti things are not working. You know? N'oteekako munno oluyimba bwe lutyo. Doesn't make sense. Njagala aveeyo akulire eggwanga bw'abanga yali andabiyeko katoneka message nti kano kava wa musajja oba nti yali awuliddeko nti mumu ekituufu Daxi akola ki? Akimanyi. Kakati simanyi ku lwaki bo abantu abakulu ye ne manager we abantu abakulu batuuka ne bavaayo ne bafulumya oluyimba bwe lutyo mu situation eno. Kubeera kutyobola kitiibwa kya muntu. Abantu bampita malaaya, abantu banvumye, kwegamba sikyalina mirembe buli wamu. Wajjusa okusinkana Daxi? Siyinza gamba nti nejjusa omusisinkana kubanga era munnaye we namufunira tebyali bwe biti. Abantu tusanga abantu ne tubaagala nga ffe tumanyi nti no bijja kutambula bulungi. Kuba buli muntu yenna abeera mu relationship ng'ayagala working out, ng'ayagala abeere n'omuntu we paka. But along the way bintu bigaana ne weesanga ng'ekintu kigaanye. Sinze nsoose okukyawa omusajja. Gwe yakyaye? Omuntu teba tebitambula kubanga ebintu eba tebikutambulira nga keizo olaba mu relationship tofuna kyoyagala. Okitegeera? Ekintu okita okuvaayo ne ngamba nti ndi single. I don't know lwaki abantu bakifunye bulala nze okugamba nti ntadde obufumbo mu ku social media. The word is simple. I'm single period. Tekyekanankana n'oli yavudde okuyimba. Ekibuuzo kiri nti mbadde siva ku nyonyi naye Daxi mbadde nkola abadde abimanyi oba abadde tabimanyi. Okitegeera? Email zonna abadde azisoma, message zonna abadde asina gye mbadde ngenda gy'atamanyi. Bwe ngamba nti ndi single kirina we kimentioningira nti wabannange Daxi abadde akuba oba abadde akuma oba abadde abba enva oba abadde kirina we kimentioningirako anything ekikwatagana ku bufumbo. Mu bufumbo mwagala omuntu omale kumujja mu maaso mulyoke mumanye nti bambi kale singa yatugamba bingi ebibadde osabimentioninga nga bwegambe nti nze nakusibwa sigenda kujja mu kamera kugamba nti ABCD. Oyo Madimona mwe yenoonyeza bibi omusajja simumanyi simulabangako simusisinkanangako. Okitegeera? Simumanyi kubanga kati ekyo kyenkugamba nti Daxi yataddewo kiri n'agenda n'ayimba abantu ngonze nagaba enswa. Kati buli omu acreatinga story gy'ayagadde n'oli n'ayagala ayitire okwo oba nfuna. Nakoma ogendeyo myaka gyadda nnyo ogende South Africa, you know? Simanyi kati I don't even know Medimo yani. Simumanyi. Era omusajja oyo Medimo ye ate atabudde. Omugamba nnyensonyiwe. Simanyi aneefumbiramu.
simumanyi simulabanga nako naye aneesonyiwe aga mtimubeera mwene South Africa nga mulya ssente kizendya ne medimu kizendya naye sente kizayinza okumpa anti munaye osanga mbu yabadde akuteeka ku nnyonyi ngateeka ku nnyonyi nga alina sente ziyinza okuteeka ku nnyonyi gye mbadde mbeerako every week azirina mumugamba neesonyiwe alekerawo okusinga ebifaananyi byange kyekinnuma tagenda empola nja nabbasuuwinga tokaaba momo tokaaba momo 19 soko mpeni break naye kale bw'abanga dakisi alina obuzibu nange ajja ababuulire ajja abagambe nti momo abadde mubi wano oba momo abadde mubi wali naye nga sirina wabi wembadde no ebintu byagaana okuwakinga out he did what he did he messed up okitegeera era ne mugamba ng'omuntu omukulu ne mugamba nti kino kikoze kikigaanye okitegeera he messed up ebintu esobola kujja bagamba nti kino bakiri era ne muwa obudde ne mugamba nti yogera abantu bagambe nti ebintu byaggwa naye kibadde kimpisa bubi okubanga ye buli lwajja mu camera he's covering up okitegeera we are fine naye ng'ekituufu akimanyi we are not you know so bwegamba abantu n'abalekaawo so I had okuvaayo ne ngamba nti nedda kati kandaga sente amusingo kyokka kye nawandiise kaakati bwe njogera nawe does it feel like a stunt to you tosobola keera kumakya omuntu gwabadde naye emyaka egyo gyonna mwene mukeera n'oyo manekawo omusajja omukulu n'atabamuwadde n'amagezi agatoola ogamba nti nno oli abadde mukyala wooli luno oluyimba tetwetaaga tufulumya kyajja bubi nnyo nti nali maze omukolo ate nekigeetinga wasi lwaki kyakyalinda omukolo ne gujja naye bannange nze nfumbye era emyaka 6 banfumbye abamu bafumba wiiki emu wiikisi 2 ne bavaayo naye bali kunza afumbye emyaka 6 woba omutalase kitegeeza olina okuzzaayo amahare ge yali yakuwa times 2 ate kati ezo sente nze baŋŋambe nti ziteeke wali nziteeke mu period ekikwe bamulamu bo boolina bubaka ki gyoli kuba abagamba gwakifiweringa nze obubaka bwe nina mbawe ekitiibwa nabo nsaba bakole ki beewa ekitiibwa okitegeera toyinza kugamba mwana aleme genda ajja ebintu ku social media naye nga ate naawe oli muki oli mu kamera omwana yapostinze ekigambo kimu amusingo kakati aba yayogedde kakati wenkubuuza kezi bengamba amusingo kikulaga kiki ekyansiye wakatero kale kiba kibalaga ekyansiye wakatero kati kansubire buli kimu ensonga mukimanye yansijeeyo emikolo si ekikulu kwe kuba nti wali oyagadde omuntu n'akuyisa nga tebwakoze ki bwayagadde mbiraba banvuma bampise malaya naye nga bakuvumira obwemage ebintu batamanyi munoonye katero mumubuuza oba yali akutteko n'omusajja oba yali asanzeeko anywhere oba yali akutteko wadde kakabere ka message mu ssimu yange nti moma akukuta ne gundi bw'aba akalina nja kuddamba etondere olwo oluyimba era singa babadde balina ssente mbadde ngenda kubasuuwinga nga seebuuziza na ku muntu yenna tebalina ssente mbadde ngenda kubasuuwinga tebalina kati mbasuuli bajje kukoziriwa maneja we ziriwa tezaalina